Zewa so Emmanuel, tuliku lifestyle as usual, kubanga tukutusa kubi wita kukubango manya. Mujie baliko jemugu wa saganya katusuvile mwini mulungi. Okay, tuwe ya neba na Fabaros Constructions nga ulijo. Bano wakula kubia kuzimba, bano nye kukuziro musambu, munana munana chinana munya, nsambu mwe mchenda muta. Bana Kenya, bavudeyo, ni watendeleza President Museveni, olobu zira bwasobodde okulaga n'obukugu bw'oyolesezza mu kaseera k'okulwanyisa ekirwadde kino kya COVID-19 oba kimuyita coronavirus. Bannakenya bavudde ne bagamba mbutuufu Museveni ekkubo lyakutte ly'eddungi oluvannyuma lw'amateeka 37 ge yatuwa kwe tutambulira okusobola okuba nga tulwanyisa akawuka kano. Bannakenya bagamba nti bo tebalabako omusajja mugezi ng'ono era bagamba nti Uganda erina omusajja God given. Echoku ni waga manti mbutufu bachizude. Nga diki, oba dictator muga manti bubi oba nachemarida. Ni yato oba nachemarida burunji nyo mkulwanyi sembe rangeno. Kubange ni Uganda teri kusara o. Museve nolusara o. Echo jiba chwende. Banda Kenya wano bali mkuyomba. Banyika avunyo. Baga manti wawe omukulu President Uhuru Kenyatta. Asobodo kubanga wawe debetu rinji nyone deme rinji. Ndibuliche bandi koze echi yambo bula mbuawe cha kusoka kutesa hako. Ndibanda nange tukole chino ndi waranga baga mba mchireke. Demokrasia abanakenya bagamba demokrasia itiridde e Kenya abaletedde obuzibu okubanga balina abalwadde abasukka 12 saako n'obala 9 nga bafudde nagamba ne Uganda amateeka amangi gebataddeko fengaba na Uganda ne n'obanakyemalira obuliwo okulwanyisa akawuka kano busobodde okubanga bukakontrolinga to one extent ni mubanga lya myezi nga gumu plus tulina abalwadde 50 mbameka 5 buka. Bannakenya ne bagamba butuufu kino President Museveni kyakoze kyekisinga. Bannakenya bamba bagamba nti bo mutuufu balinga bali mukuzannya comedy. Mufe ky'okulwanyisa akawuka kano. Kyovola akalimu basensera. Era beeraliikirivu nnyo nti kayinza obasanyaawo mu maaso awo nekafuuka siriyasi ennyo. Bannakenya bano bongedde okutabuka ne bagamba butuufu singa kisoboka esaawa zino President Museveni yandibadde afuga ensi bbiri. Mubadde badde bamukwasa Kenya n'agigatta ku Uganda n'atufuga bulungi nnyo kubanga President waabwe ebisongezi kuwatagana n'okukwa kawuka kano. Azikutte kyamuli. Taziwadde budde kimala. Kati baga abeera likirivu nnyo. Era ky'ovola bannakenya abandi katufunye obuzibu nabo. Batandise okudduka nga bayita mu kubo bayingire Uganda. Baloze Uganda teri kaki. Kati fene Uganda nga twongera okukaba amateeka lockdown. Museveni zaateekawo n'amateeka amangi ennyo. E Kenya taxi kyakola. E Kenya public means kyakola. Abantu batalya kyere. Bakola emirimu gyabwe. Naye gye bakoma okukola. N'endwadde buli kanaku gye zikoma okulinya. Ati zikoma buli kanaku e Kenya ofune abantu 10 baki. Abalwadde saba bannakenya bagamba nti newankubadde bakola bakola n'ebeeraliikirivu nnyo nti gye bujja mu maaso awo things are going to worsen era ne bagamba nti mutuufu Museveni yongera onyweze